gwegana lifestyle nze Segawa Murashid. Obadde okimanyi nti wano mu ggwanga lya Uganda waliwo ekkanisa esobola okutuuza abantu 1,000 n'ekitundu. Obadde okimanyi nti wano mu ggwanga era naffe tulina amakanisa agakiikiridde ku lukalo lwa Africa. Kale negataako nga nkubuulira amakanisa agasinga okutuuza abantu mu East Africa. East Africa erimu amawanga omuli Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, South Sudan. Mu mbeera bw'etyo akambeere nga nkutemeratemera amakanisa gani eno gali mu bibuga ki, mu nsi ki era gatuuza abantu bameka. Ekkanisa gye ngenda otandika nayo ye ya Ori Family Basilica ng'esangibwa awo mu kibuga Nairobi, ekibuga ekikulu eky'e Kenya. Ekkanisa eno ya Roman Catholic era nga munnange bagenda maaso n'okubeera nga bateekateeka pulaani yaayo mu 1940 era ng'omukyala yagiteekateeka ye Dorothy Argues. Eno nno yasobola okuba ng'etandika okuzimbibwa mu 1906 era ne bagimaliriza mu 1963. Eno etuuza abantu wakati w'3,000 n'abantu 40,000. Nonno erimu ebyafaayo bingi nnyo olw'ensonga nti ne Pope John Paul II yajja wakati w'omwaka gwa 1908, 1905 ne 1995 nga mugenyi mu ggwanga erya Kenya. Yasobola okubaako olubiri lw'ekigere mu kkanisa ya Holy Family Basilica esangibwa awo mu kibuga Nairobi. Kati ekkanisa endala gye nkuletedde ya All Saints Cathedral era nga neno esangibwa awo mu kibuga Nairobi. Eno nno ya Protestant era nga etuuza abantu 15. Kati eno omwami yasobola okubeera nga designinga plan yaayo yagidizayininga mu 1917 era nga ye Templar Lushington Moore. Ono yasobola okuba nga designinga oba ye architect ya designinga plan y'ekkanisa eno. Ekkanisa endala ye ya Fame Family Church era nga nayo esangibwa awo mu kibuga ekikulu eky'e Kenya Nairobi. Eno yazimbibwa mu 1909 omukyala amanyikiddwa nga Reverend Teresa Wailamo Kinyonyui. Ono nno yasobola okubeera nga akolawo ne branches endala era mu ggwanga erya Kenya n'okwetoloola ewalala. Ekkanisa eno etuuza abantu 14. Abantu 14. Wetuddako wano mu ggwanga erya Uganda tulina abantu 39% abo nga bakkiririza mu bukatoliki, ate 32% abo nno nga ba Anglican Church, kosa n'ebitundu 13% nga babalokole, n'ebira 13% nga babaisiramu. Kati wetugenda kwa ku makanisa gaabwe tutandikidde ku kanisa eya Namirembe Church esangibwawo era Namirembe. Kanisa eno nno yazimbibwa ku musingi ogwo Protestant era nga yemu ku kanisa wano mu ggwanga erya Uganda etuuza abantu abangi ennyinyinnyo. Wetugenda ku kanisa endala ye ya Lubaga Cathedral. Lubaga eno Cathedral olusoso giyita St. Mary's Cathedral era nga yazimbibwa mu mwaka ogwa 1914 okutuusa omwaka ogwa 1925. Ettaka lino eno lyazimbibwako ekkanisa eno lyaweebwayo Ssekabaka Mwanga II era nga wetwogerera ekkanisa eno ezze eddaabirizibwa nga mu kiseera kino eno esobola okutuuza abantu abasoba mu 15. Esobodde okubeera ng'evaamu ebintu bingi nnyo omuli Centenary Bank ne University kosa ne amatendekero. Waliwo Lubaga Boys, Lubaga Girls, wabeerawo Uganda Matters University n'ebirala bingi nnyo. Era nga Pope Paul VI ne John Paul II basobola okubanga batuukako ku kkanisa eno, ekyo kibeera ky'amaanyi nnyo. Ne tubeerawo ekkanisa endala eno nno nga yabayokole ye ya Watoto Church. Watoto Church ezimbye branches okwetoloola wonna, waliwo eri Nansana, eri Entinda n'ewalala era nga baneno nga basazeewo okubeera nga basinza basobola okubeera mu bantu 300, waliwo n'eri awo ebweyogerere. So ekkanisa eno nnene era ng'esobola okutuuza abantu bangi obwenkani ddaawo. Wetuddako wali ne mu ggwanga erya Kenya, waliwo ekkanisa endala eya Nairobi Pentecostal Church
obaje wandi yise Christ is the Answer Ministries emanyikidwa nga sitam ngo sobodo kubango chiteka mbu 40-40 kanisa eno yazimbibwa ba Canada eranga yazimbibwa mu 1959 bitu bingi nnyo byosobodo kubelanga etekawo omuli ebenjigiriza ne media houses ezenja olokuli Op TV ne Op FM era mu Nairobi muneno mufumbekedde mu makanisa manji nyo kubanga ne kanisa ya Nairobi Baptist Church yemu kwezo ezituuza abantu abayitirivu ennyo kale bwe toyongera yo wotuda kuwa leno mu gwange lya Uganda ekanisa jankuletedde ye ya Miracle Center Cathedral eranga yomusumba Pastor Robert Kayanja. Pastor Robert Kayanja yatandika kanisa eno mu 1991 era asobola okubeeranga ayongera okugitereza mu 2004 okutuusa olunaku olwaleero ekanisa eno etuuza abantu 1,500 eyakuba pulaani y'ekanisa eno y'omwami Solome Kweyunga eranga yasobola okubeeranga akikubira ddala bulungi okutuuza ogwo omuwendo gw'abantu gwe nkugambye 1,500 Ekanisa lajyo tayinza kubuusa maaso wano mu ggwanga erya Uganda ekanisa ya Liberty Worship Center era nonono ng'eyomusumba Pastor Imelda Namutebi. Pastor Imelda Namutebi ayina ekkanisa era nga mu listi yange y'omukyala yekka eyazimba ekkanisa esobola okutuulibwamu abantu 1,100. Ekkanisa eno esangibwawo e Lugala Masanafu. Omukyala ono kyannaku nnyo nti mu mwaka gwa 2021 yasobola okuba nga afiibwako omwami we era n'asigala bwannamunigina era ye musumba omukulu mu kkanisa eno era nga esobola okutuuza abantu n'okusukka 1,100 newankubadde nti ennamba eriwo nti ya 1,100. N'omukulembeze w'eggwanga yasobola okubeera nga awubako olubu lw'ekigere ku kkanisa eno era n'agitenda obunene kosa n'obunyerevu. Ekkanisa endala era esangibwa mu ggwanga erya Kenya eno nga ya Winners Chapel e Nairobi etudde kubagagavu bwayika 15 era nga eno esumbibwa omusumba Dr. Ateranga Pastor David Ayedepo ononono nga mu Nigeria eno nono yagizimba era ng'eraga eri mu shape eya hexagon era ng'etuuliza ddala abantu 1,200. Kanisa ekutte ekyokubiri ye kanisa eya Jesus Celebration Center esangibwawe Mombasa. Mu mbeera bw'etyo Pastor Wilfred Lai nga asobola okubanga ekkanisa eno agibranchingamu amatabi amalala mangi nnyo okuli eriri mu USA eriri mu UK n'ewalala wangi nnyo. Kati ekkanisa gy'alina mu ggwanga erya Kenya omusumba ono Pastor Wilfred Lai etuuza abantu 300 Pasalai ye kanisa jaina. Ekanisa ekutte namba emu ye kanisa eya New Life Church enonga nayo esangibwa mu ggwanga erya Kenya. Kati ekanisa eno yagenda maso n'okubeeranga emalirizibwawo mu mwaka gwa 2022 newankubadde nti mu kiseera kino eno ate bingi nnyo byasobodde okubanga bongerako era bakyayongerako. Omusumba Ezekiel Odell nga yasumba ekkanisa newankubadde nti oluusi gavumenti ebeerawo n'emuyimirizaamu n'emugamba kati kino jangu otunnyonnyolo kino kitambula kitya naye era tekiremesa kkanisa ye kubanga ekula era ng'egenda mu maaso. Enetudde ku bwagaagavu bwayiika 65 era nga kuneno kuliko ebintu eby'enjawulo okuli hotel ennungi, okuli restaurant, okuli petrol station, staff quarters, mall, parking esobola okugenda mu emmotoka 12 era ng'ono mu maaso awo ateekateeka okuteekako shopping center kosa ne airstrip. Ababagagga basobola nga balina obunyonyi bwabwe kwe basobola okulandinga ne bajja ne beetaba mu kusaba. Kale zeezo ekkanisa ezisinga mu East Africa okutuuza abantu abangi ate ngenda kubulira abasumba abasinga okubeera ne ssente newankubadde mu listi yange amakanisa gaabwe tegaliimu. Nze Ssegawa Mulishidi. Ng'otawaanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered
wenyine wenyine woli wulija okubanga likutukira ko dala bali mu gwange lya Uganda namwe osobola kujja ku office zaffe